Waliwo emboozi esaanikidde social media eya mwana muwala Halima. Halima wakatiwe n'omwana w'omuwalabu yali amurikodinga. Edi serebu yaduka n'okulangibwa ku TV newatekawo nesende emitirivu nnyo eri oyo anamufuna. Kati kansooke waneeno njogerezeganyeemuko ne President Calvin Rich Kayanja. Aye tulabe ki kyagenda tugamba ku nsonga eyo. Naye yita ku 0730 9685 kugenda kubeera nga ojjanjabibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agaluma n'abasajja nga mbutuufu kusaidira ekisenge ate bitambulira ddala bulungi. Eddagala lya abo n'obwabwera obugwanga lijja kubeera nga likutuwako. Katumukubire. Wasuzo tia president? Bulungi sebo, mbadde ndi wano kumpeo. Nga njagala abantu abannyonnyole ku mukyala Halima embeera eriwo nakyo ekitambula kubanga propaganda atambula ku social media ow'enjawulo. Yes sebo. Nsonga za Halima. Yes sebo. Halima oyo yalusijungibwa embassy. Yes sebo. Wabu muna Uganda inabagama kia ya mwle sijuu inga. Echiso kache njini moroka embassy ya mwubu kukuba kusini. Yes sebo. Paka. Wario. Yes sebo. Aliku embassy. Tulabia ya wantumanji nyabagama nti wivafu deyo kumutasa. Wabai wivafu ayo kumutasa. Andi bana Uganda bubu wakuba endere. Yes sebo. Wiva postinga ya roza chichi ambi omondo. Yes sebo. Singala pozeso olimi olutuufu nti wateka wendo bozi. Nacho kuyambe era tuchikiriza era tuchisima. Yes sebo. Nayo kuyamba omuntu kwetobokamu ebintu bingi. Bagamba bamuyambye naye afunye buyambi ki. Kubesa weno omwana oyo baali bamuhayide nga ku embase. Yes sebo. Bwe bamuteekako ku embase stop over. Basobola okufuna obutokola ku nsonga ze. Abanayuganda balina contact gye bajja ku famire ye. Ne babasaba omwana oyo okoleka vidiyo ng'ayogera yali ku embase. Yes sebo. Era kazidi yako yakaweleza famire ye. Yes sebo. Akaweleza famire ye bone bakafuna. Tovola bati mu kavidi yako towulira nga mentioninga muntu yenna. Yes sebo. Yes sebo. Tokadwale bamuyambira nga be bamuyina. Esawa eno bamutugambira akole ya galala. Batuukiridde aba famire ye era nabo balaga bali mu kutya. Ate lwaki batya? Kubanga amawulire agaasooka okufuluma nga galaga nti omuwala ayinza okubeera nga mufu. Ati bennyini abaamubika olwaleero be bagamba nti bamuyambye. Tolaba nti waliwo propaganda. Wali president. Omwana ono yagala okubagamba kati bino. Yes sebo. Yes sebo. Fayiro ye. Eri mukole bwako. Yes sebo. Etwaliwe mu mateeka. Yes sebo. Bosa asobole omukompasetinga ebyo byonna bye yamukako okukola ebitali mateeka. Yes sebo. Ensonga eyamugisizaako essimu. Kesi yono omwana yabadde sensitive nnyo. Omuwala bw'amunoonya w'amaanyi. Yes sebo. Asobola okukozesa relevant authority nga bw'ayagala. N'abuzaayo mikono gye. Yes sebo. Kubanga. Amateeka galagira. Yes sebo. Mukamaho omuntu amuyinako obuvunaanyizibwa. Yes sebo. Otegedde so asobola okusaba. Yes sebo. Nagamba ati tulinawo ebitagenda bulungi. Naye omuntu ono mukomye nga mulamu. Yes sebo. Era nsaba muzeeyo maka gange agire nga nkolera nga n'emisango bwe gitambula. Kati omusango guba gugulwako kw'oyo omwana oba bazadde b'omwana. Omusango gugula ku mwana w'omuwalabu eyali amukozesa ebyo oba abazadde abamuzaala. Omusango gugulwa ku basaponsa. Gugulwa kw'oyo mwana. Kati mateeka g'omuwalabu bwe gatunula. Yes sebo. Kubanga okumulaga jjajja kozi n'oli mwana mu maka. Yes sebo. Aweba magic comedian.
celebrity ne mwana mumaki mumaka mumaka ago tebola abona abade basambuza propaganda bagamba boss boss oli mwana wa waka kale president ogere ku nkuba cheyo kadame yagenda okukola okubanga yatuse nokulangibwa ku TV zeni echo kituteeka wakubaba na bangi nnyo abavaye ne balajana ne batasobola kubanga balangibwa andi kati labayo yesebu kyenja galo kugamba kyekino abantu bonna batunulira kesi ya Halima nga kino kibumize bubumizi kwala Halima twali tukumanyi yesebu kyenja galo kugamba nete wali onyo kizibu kituteeka kwa attention nti kino yesebu Abobo na bali coding abana baba warabu baba tebasose kuba wa consent kibakirizibwa okukola ekyo atera si kye kya batwala yesebo kali no mwana kwasobola okumenya amateeka mu ngeri kubana ffe tugamenya so zine nsonga zetaga just okutuula mu kwe obulamu bwa Halima bugende maaso kati waliwo nayogeddeko yesebo era tukolera wamu nayo tunaddala ku nsonga eno yesebo Nesa gambo mwana yo tadda waka. E Uganda? E Uganda. Atenga wala ganti kati ali mu tabu. Atabu chi. Ndaba maule gata gasa sana ku social media nti omwana yetaka kuyambibwa. Atika sangu buli bechino. Yesebu. Obuyambibwe yetaka bwa mulimu. Yesebu. Bwana tawa no tuna mu supportinga tutya. Mwana kuwabaya badamu isabu byo yo bafunye mu butasanya abalala barungi je bali. Lwaki bamuteeka mu nyumba edala n'akola yesebu alina ebirooto bye yagenda okutuukiriza olusa niyo ebizibu bye tufuna siyakuba ku mirimu tufeerenga tutereeza emirimu tukole yesebu banga kati bw'ogamba kukobo kwofuna wano ebizibu mu Uganda oddukira Kenya oirasigala Uganda bana n'obalirizo obuzibu bwonse n'okontinuinga n'ebirooto byo yesebu awenjawukanira n'abo So kati waliwo abalimbalimba ku famire ebizibu bye tulabye ebweru n'abantu engeri gye babonyaabonyezebwamu toyinza kunga nti okutunuza omuntu mu kamera nga tayagala yesebu ate era ekyatuyamba olwaleero abo bonna aboogera nti omuwarabu yakola otya mutunuza mu kamera tebalina wadde bifaananyi by'ababoosi baabwe nga ne bwafuna obuzibu tetulina kwe tunenya yesebu omuwarabu yakikola mu nsobi naye kiinawe era kiinawe tukituyambi Halima obuzibu obutono bwe yafunye naye buleesewo attention nnene kumpi ku attractinga international media president ng'olaga nti obuzibu butono ng'ate kiraga nti ensonga y'amaanyi nnyo olabayo obuzibu bw'emirimu ku bizibu by'enzizi endaba tolabangako mulamu nagulabako mulamu olowooza ebizibu obulamu bw'omu kisobola okuvaawo tebisobola kisobola kuvaawo n'okumubuusa oyo amuliko odiga okumuteeka ku social media n'agenda ewalala ne bamuleesi yesebu yesebu bwe tuba tetusobola kugeraageranya bizibu nakubyenkanyankanya nze tuli ku nsonga ntu kubanga tulina be bazza wano nga mirambo oyo mulamu kati mukoge mwarabu ngoli ya muganda ne simu naye ato na abadde amulipotinga no mulipotinga yesebu ngoli ya gana ya muganda social media naye ato na abadde amuteeka ko yesebu nina mwarabu nga tebagala muntu yenna ategeere nti ye mukama awo naye ato ono abadde alagane famiry ye kitu ekituyambe yo okudressinga omuntu ne bwaba abuze tuba tumanya amulina tusegese anti kati abantu bawulirawa nti nno abadde amukaka ku recordinga video zokka nga tamukaka bikola bya mukwano abadde tamukaka bya mukwano kubanga mufayiro ya Halima tekirimu kati gwe mu njogera yolaga nti ekikulu si kya Halima komawo wabula kusigalayo anti kubuulira bizibu ku mirimu tebiggwa yesebu nga kyo kiwagira ekyokubanja akomezebwawo wano
nga pola kumuteka tekeyo. Kati nga kwa ya ayingidde mu... Kipuru cha mua nono. Kukonji wingana justice ya yagala. Na mufuni na wala la kore. Kati kwenye ayingidde mu ene nsonga. Banda Uganda bagamba ki ku nsonga eyo. Banda Uganda banonye nye ngeri jiba supporting abantu. Okay. Nani okubale meso kutukirizwe biroto byabwe. Mwetuwa tunonye justice kuchoke kumanye. On which basis. Kuleme kunonye justice nga tuwa none nga tawa ntuba gaiti nga mubi. Okay. Abonye abonye zebo wako meweka. Ya tima ya soka kubonye abonye zebo wano kugende uwe. Echo mbada si manye ku president. Ati kwe kukulila omutu wale kila alana wala taba rongo. Kwembele jitunulide. Halima narongo. Koleka abana baba toi. Lwaki ku nsonga eno embasa yayanguye naye nga gye buvuddeko tulaba abaana bangi babadde babonaabona nga tevaayo mangu. Ati kati kati kankubuulire kino. Yesebo. Embasa yayanguye naye ate nze agyogerera. Yesebo. Byonna wabanze munnaibuuzaako nti embasa yakoze ki. Yesebo. Embasa tekolera mu mawulire kye nagambye. Yesebo. Timulimu ebintu ebimu. Byebye erina okukolako ate mu kyama. Yesebo. Tegeera ani abikolako. Yesebo. Kati, kumwa anono chimendi, bali bambu teka kwemba sekuolu na inga techikiri zibwa. Yesebo. Katusekela. Habana yukana nebaba nebakuwa walo wala aliku kwemba se. Nechangu iza abamu noonya abamu teka kone kiseto kuteki ina wali. Katusekeza kwa habana kike singa dara yemba, chitekeza kwa bakole gana na wemba. Jangu gama liye mintuwe vimu, emba shirikola, naita sobola kuvayo kubira, kose katitiko kese zineni. Kabu wana ulira. Ngoria I accusing o muntu. Na mumerika ya anzibie. Kupatu wapinye mubu kutakanya na mumerika. Mugendo kubu ulira ngari kwa emba seye. Kutakira kati, live along with the emba seye zaba Amerika. Emba seye ndala katingele ya fe, e Saudi. Omwara kubwaba ina influence mu mateka wa mpulito wa kumaje. Kusoboro kujisi ingako na jamu umuntu kwa ya gala na atambula na age. Yesewo. Tuina emba sene te tuina wadu wa security guard wepo. Kati omwara nono wabanga ogamba sigale yonga akora. Kampani mwe agenda la wabanga jeja muwecho chiyumba. Kati wanasigale yonga akora anabela mikono jani. Ati kankumulile. Namayanja. Yesebo. Yali mwenunga alajana. Yali alajana. Mwea kumba huwa na achari mo. Elari ya gala kudayo. Yani chengu gamba, ruwati tumarobute. Tumarobute. Haba tuwa gaiti inge burunji. Kati haba intuwa vedeba kumunti ya nsonga waji ingidemu. Elati nienda jima rivizanze ya jitani sendi wamu nemba sebu ya gala information ya noli. Okay. Nikale president. Olunako olulungi. Ndowooza nga emuwulidde oyo Calvin Kayanja, president w'abankuba kyeyo, bado basobodde okuba nga attaanya oba annyonnyola ku nsonga eyo ey'omukyala Halima. Kale, katulabe ate biki ebinaagenda maaso na buti omuwala ono wagenda okubeera ng'ataasibwamu. Nze sigaba mu Rashidi.